amunaffe nga bw'otegezeddwa ndi wano mu kibuga ky'Ntebe era nga njagala otegeeza ggwe munnantebe wamu naawe omusuubuzi aleeta ebyamaguzi mu kibuga Ntebe gamba ng'amatooke nyaanya nanansi wamu n'ebirala ebigwa mu kkowero kyenyinza okugamba nti enkyukakyuka emaze okujja naddala ku nteekateeka ey'obutale obw'omubuulo nga nkutegeeza nti okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu kyenyinza okugamba nti obutale bw'omubuulo bugenda kubeera nga bukwatibwa obanga bubeerawo olunaku lumu mu wiiki okwawukanako nga ne bwe kibadde mu kibuga ky'Ntebe kubanga ekibuga ky'Ntebe kyenyinza okugamba nti kibadde n'obutale bw'omubuulo ku nnaku eziweddala ssatu gamba nga olunaku olwokubiri olunaku olwokuna wamu n'olunaku olwomukaaga era nga okusinziira ku munisipaali ey'Ntebe n'abakulembeze baayo kyenyinza okugamba nti bano bafuna okwemulugunya okuva mu basuubuzi abakolera mu butale obwazimbibwa mu kibuga Ntebe nga bano bagamba nti bo basasula ensimbi ez'obupangisa nga ziri waggulu ddala nga n'olwekyo tobeera mweganya tebaweebwa mwaganya okubeera nga batunda ebyamaguzi byabwe mu bbanga eribaweereddwa kubanga baba bali awo ng'ate akatale k'omubuulo katuuse baba akatale k'omubuulo bo ne baba nga bafunamu ng'ate kigambibwa nti bo bawa empooza eri wansi ddala okwawukanako n'omusolo ogugiba ku bano abakolera mu butale obwazimba mu kibuga Ntebe kyenyinza okugamba nabwe kityo enkyukakyuka ye yateereddwawo okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu mpozzi n'enkyukakyuka endala kwe kuba nti ekibuga Ntebe kiri mu nteekateeka okutandika n'ennaku z'omwezi nga lumu olwo omwezi gwennyini ogw'omusanvu okubeera nga enguudo nnyanamba okuli olwakitoro road kiwafu road kitinda road wamu n'ekatabi bunono zigenda kuba zikolebwa ng'ogaseko n'akatale ka central market mu nteekateeka emanyiddwa nga Greater Kampala Metropolitan Area ng'enteekateeka eno ezingiddemu Wakiso Kira Mukono wamu n'ebitundu ebirala era nga enteekateeka eno Ntebe etutte ensimbi eziwerera ddala obuwumbi 92 ku nteekateeka eyo era nga omulimu guno gugenda kutwalira ddala ebbanga eriwerako nga lya myaka 5 okulaba ng'ekibuga Ntebe kitukwagana n'omutindo naddala mu bintu eby'enguudo era ng'enguudo zino zaakuteekebwako amataala wamu n'ebimuli okulaba nga ekibuga kyakaayakana era mu nteekateeka eno abantu bangi bakyagenda mu maaso n'okubeera nga bagambibwa okubeera nga bawaayo ebimu oba akatundutundu ku ttaka lyabwe okulaba ng'enguudo zino zikolebwa nga tewali kutataganyizibwa kwonna mu ngeri eyo ndinnamuli Rachel wa BBS Terefayina wano mu kibuga ky'Ntebe kale weebale nnyo namuli Rachel ebisingawo byonna jja bikunganya bitutuuseeko ku nkyukakyuka ez'enjawulo